endaga butonde ng'omusawo bw'atugambye nti eriwo kukakasa ani taata omutuufu. Naye kijjukire nti agambye teziba mpaka ng'oba omuzannyo nti asinga yakola ki yatwala. Kati n'olw'ensonga eyo singa science ono avaayo ng'omwana wa Juma ate nga Richard abadde amubanja oba singa omwana ono anaavaayo nga wa Richard naye ng'ate Juma y'abadde amulabirira tugenda kubeera tutya? Nga kojja w'omwana Juma tubadde tuwogera naye n'agamba ye talina ky'agenda kubanja nti oba abanja kino oba abanja kiri kuba tuli bawamu. Oli mwana we ate naye ki kojja. Yagambye ye talina ky'abanja nti abanja mwana. Naye ye nga ye omuzadde ekimuluma kubeera ng'eri agamba omwana ki amwagala. Kye kyasinga omuluma okuba nga tutuuka wano we tutuuse. Kati mutabani musaba abeere mukakamu awulirize Richard awulirize ensonga ezinaava mu nnanga mu butonde. Ne mwannyinaze Juma naye mbadde mmusaba nti naye abeere mukakamu awulirize ekiva mu musaayi kye kinaava kikoze eki kiraze. Ate ekirala bombi bibeere ng'era basigala bakwatira wamu ng'omwana kuba ye omwana ng'amba ye taata we Juma amwagala nnyo. Taata we Juma amwagala nnyo kubanga yamukuzizza ye bw'ate bw'angambye era tali mukyawa yadde bamugambye nti weeri era agenda sigala ng'amuyita taata kubanga ye taata w'amukuzizza ye omwana bw'ate bw'angamba. Kati omwana ye agamba nti yonna gyagwa gyagwa takirinaamu buzibu yonna gyagwa gy'alina okugwa kasita ffenna tuli ba famire. Omulabye wa Bukedde TV 1 emboozi eya Juma Mutekanga ne Richard Kapwapwa egenda maaso era nga twogedde n'omukyala ono gwe twogedde naye mwannyina wa Juma so nga ate era maama wa Richard. Kakati atunyonyodde y'ensonga waziyingiriddemu ensonga we zituuse na ki ekigenda mu maaso era ye kyasinga okusaba ayagala bwenkanya. Omwana bwe yazaalibwa okusinziira ku famire nga bwe mugiwulidde omwana bwe yazaalibwa ate omukyala ono Namatovu yasitulako omwana n'amutwala ewa Juma era Juma yabadde alabirira omwana basenga ne batuuma n'amannya era senga Nasuna yatugambye ye yatuuma amannya. Kaakati ate era waliwo abafamire abagamba nti nedda era omukyala y'omu ono Namatovu yasitula omwana ate n'amutwalako ewa Richard era omwana ono ne bannyina ba Richard ne bagula obugoye ne maama wa Richard era naye n'akola ki n'alaba ku mwana ono. Kaakati ekibuuzo kiri nti omwana waani ku kojja n'omutabani. Kati ate era tuyina omulala gwe tugenda okwogera naye mu kaseera kano naye wa famire y'emu era naye ensonga zino aziri wakati nga yo famire kyesinga okwagala bwenkanya kubanga abantu bano bombi bantu baabwe. Kakati tugenda okwogera n'omukyala ono nnyaba amannya. Amannya nze Nasiwa Sofia. Nasiwa Sofia obeera wa? Mbeera Lugazi nkolera Kawolo Hospital. Kitegeeza oli mukyala musawo? Nyabuterevu nyama. Juma Mutekanga omuyita otya? Juma Mutekanga mwannyinaze ate era ye musika wa kitaffe. Ye musika wa kitamwe kitamwe omugenzi yani? Ye Haji Wasajja Buruhani. Ate Kapwapwa Richard omuyita otya? Kapwapwa Richard mutabani waffe mwana wa mukulu waffe. Luganda ki oluli wakati wa Juma ne Richard? Juma oli aba mutabani we kubanga oli mwana wa mwannyina. Noono Richard oli aba kojjaawe. Mwana na kojja. Ekiri wakati w'omwana ne kojja essaawa ya leero okimanyi? Ensonga ezo nze nakajja nzimanyi baali basokole bazinkisa nga senga Nasuna y'abirimu okuva emabega naye omwezi nga gumu oba ebiri emabega we natandikira okubimanyira. Era twalina olukiiko wano ne tutuulamu n'omukyala ne omwana bwe yajja nga ajja akaaba maama amugobye amugambye Juma si ye taata we. Awo nze bwe natandikira okubiyingiriramu mukulu wange Nasuna n'abiŋŋamba n'eŋŋamba katuveeyo tuwanirire omwana. Ekirungi nti
bonga bo kusinzira ku interview ye yaliwo bo bemanyi era ensonga zaibali bazitulamu ko danze jessali ekitegeeza taata kojja n'omwana bo ensonga bali bazitegeerako dda bali bazimanyi era nga babagamba nti zatandika ziti nga bagamba omuwala okusooka nina amaka gye nalina fumbirwa kati mama waffe yali abeera kawempe n'alwala najje ewange kati twalina union nti omukadde bw'alwala oba omuganda affe omu ffenna ngenda tusituka ne tujjanjaba kati ffenna twali tujjanjaba maama kati Juma walabira omuwala ate tiyamanya nti omuwala aliko mutabani Richard. Aha. Kati beesanga bwesanzi bombi lumu. Gamba, ono omuyita otya nawe ono omuyita otya. Bwe ntyo Juma bwe namubuuza beesanga batya. Naye nze ensongo ziyingiramu obulungi n'okutuusa wano we tuuse. Twatuula wano omwana ng'azze ng'ajja akaaba gamba oba nfa nfe oba senga mmanyi taata wange mu munda ge ebyo. Ne tuyita Richard, Richard n'ajja ne bannyina n'ajja ne maama we. Mukulu waffe babeera jjinja eyo. Naffe ne tubeerawo nga bannyina Juma ne tutula mu nsonga era ziriko obuwandiike nga tukola minutes naye ye omukyala n'asigala nga persistence nti omwana wa Juma. Ate ne Richard nga naye agamba ne bannyina baagamba omukyala yasitulako omwana nga muwere n'amutwala ejjinja ewa Richard. Ne Richard n'asitula omwana n'amutwala mu bazadde be era n'omwana n'obugoye bwamujja mu ddwaliro ne baby show bannyina ba Richard be baabigula. Aga mawulire Richard yebagatuwa ne bannyina. Kati Juma naye n'asinziza agamba omwana oli ayagala mwana we. Kati lwaki ate omukazi agamba nti ki? Ti omwana wange. N'omwana nga tafuna bwenkanya bwajja Richard mu butuufu ye tajjanjabye ku mwana. Juma okuva obuto yalabiridde omwana. Kati omwana atuuse mu secondary yeetaaga bingi ng'omwana ate Juma omulaba akivaamu. Era Juma yayita Richard nti jankuwa omwana wo nga gwe togaba mwana mukazi alina okugaba omwana si gwe olina omugaba. Era omukyala bwe yajja ye yapasinga kimu nti Juma mwana wo si wa Richard era mukambwe nnyo omukyala ye nga ye Agnes mukambwe. Ne mbagamba kati we bituuse nti katugende ku ndaga butonde nange nali ndi ku TV ne ndaba ennamba ne nzikopa kwe kukubirako n'ongamba katulinde entambula zeete era entambula bwe zaatadde kati ke kaseera kano kitutuuseeko. Kaakati mmwe nga basenga kuba kaakati mubeera basenga ba mwana singa omwana aba wa Juma muli bannyina ba Juma. Ate era mubeera bajjajja singa omwana abeera waani wa Richard. Kaakati kiki kye musinga okusaba Juma ne mutabani we? Ekiseera kino ekirungi tewali lutalo. Complete tewali lutalo. Ne Richard agamba nze sibanja mwana wabanga omukazi alina okugaba omwana okujjako era ekigendo tukolera ekisinga obulungi kyandaga butonde. Naye ng'ate Juma ye alaga nti tayagala kuddamu kuteekamu kubanga omwana aliko ki nnyini ye yejjayo. Okusinziira ku mukyala Nassuuna, Richard yeesitula n'agenda abanja omwana ewa Juma. Ye byonna byaliyo emabega nze nga sinnabiyingiramu. Naye okusinziira nze we ntandikidde obiyingiramu Richard eyo yenjogera nti anze sibanja mwana naye ng'alaga nti mwanyamivu n'amazigo olusi gayiika nga yanakuwala olw'ekyo. Naye kijja tukolera nnyo bwe tunaatufunye ebivudde mu musaayi okulwa obulungi bw'omwana nze ekisinga okunzijayo mwana. Mwana afune obwenkanya kubanga Juma ye agamba yakola eddaamire n'omwana taliimu. Kitegeeza nti Juma ono yandibanga yeekakasa omwana si wuwe wadde amulabiridde. Bwe kiraga era ye agamba olw'okubanga oli mutabani wange nze kye kindabirisiza omwana. N'okuba nti omwana yali akyali mu myaka emito Juma ye bw'agamba era agamba ye n'omwana we binajja nti omwana we ajja sigala naye bw'anaaga nti omwana we Richard era ajja mutwala tajja kubanja yadde ekikumi. Tugenda kukola bwe tuti tuwummula mu katono nnyo tovaawo tugenda kubanga tukomawo tugende maaso n'ekitundu kyaffe ekirala.
nsanyusa okusanga mwami Juma mutekanga. Ensonga etuleese olwaleero, ensonga eno ya mwana omuwala. Wafuuse ow'ensonga wakati wo ne mutabani wo Richard. Ekisookera ddala, Richard y'omumanyi? Richard mumanyi. Richard ono omuyita otya? Omwana wa mwannyinaze muganda wa maama wange yamuzaala. Kaakati Richard ono ate omukyala gwe bayita Namatova Agnes naye mumanyi? Omuyita otya? Yali mukyala wange. Wamuwasaako ne mubeera mwenna oba wamuganza buganza? Namuganza buganza. Kaakati byajja bitya okuba nti omwana ono abafuukira ensonga, omwana gwe tutajja kwatuukiriza mannya? Omwana oyo nze nali nkyadde wa mwannyinaze kumulabako gye nsanga omukyala oyo ne mwegwanyiza, oluvannyuma lw'omwegwanyiza ntubeera naye ngeerawo mu mukyala era nali ntekateka namukola ki kumuwasa. Yalina empisa ennungi? That time yali nga ndaga nti wampisa nnungi. Omwaka guyiseewo okwo kubanga omwana ali myaka emeka oba kumi n'emeka? Mwana ali yatugambira emyaka nga 16 era gyegyo emyaka yamwagalira ne kakati mbeera naye nagamba ali lubuto nga bonye by'omusajja n'omukyala. Yakubuulira nti afunye olubuto? Yangamba ndifunye olubuto era nze amanyi nti nali wingi okumuwasa. Naye kati oluvannyuma mba sinateekateeka bulungi okumuwasa nga nkyeteekateeka ng'omuntu weeteekateeka. Yafuna olubuto yaluzalira waabwe ngakyali waabwe. Kati oluvannyuma okufuna olubuto nazaala ewaabwe waayitawo ekiseera ne mpulira nti ki nti azadde omwana era ne tumuwa n'amannya. Amannya ne mumutu? Okay, amannya twagale katugaleke. Wamusitula wamutwala ludda gye mumutuumira amannya? Singawe yamuwa amannya. Yamuwa amannya ge gennyini. Kaakati olwo ozuula otya nti omwana ono yandibaako entabuka ne mutabani wa ate Richard? Waayitawo ekiseera mbiwulira mu mbu nti omwana oyo aliwo amubanja. Kwanze mu baana bange mwana ki? Nti tulalinnya ne bagamba nti mwana gundi ne mutegeera. Ne ntwala kunoonyereza nga kinoonyereza nga kituufu eri amukola ki? Amukayanira. Ne ngamba sina mutawaana obanga wadde akayanira mwana amukole ki? Amutwe. Kwanze nina abaana bangi kati wange si wange ate mbeera ntera omusaayi gutali gwange. Naye nga ye mutabani wa Richard yali takutuukirirangako oba temwesisinkanangako ku mukyala oyo ne mwemanya nti oba tulina omukyala ono twandibaamufa embyengeri? Byambu nabulyabuwulizi byambu naye nga abantu abambulya bakwano bange baba bakwano bange siyinza kudawo tinga kyebaŋŋamba ekusinza tubeera nabo ebiseera byonna ng'obeera ne mukwano gwo nga tayinza kuwulira kintu natakikola ki niye tangambako nange simugambangako. Kaakati olwo n'okola otya? Ne mbitwala ng'eri omuntu omukulu mbikwata mpola saa kuteekawo mbeera ki nkyamu. Naye nze omukyala okuva olwo nategeera omukyala ne mukola ki? Nemwesonyira ddala saddayo okubeera naye. Omukyala ono embeera zaize tewagezaako kumubuuza ku nsonga za mwana ono omukyala oyo Namato? Namubuuzaako neyegaanira nagamba mwana woteri kakwate kwonna biki byewulya byonna byaŋŋambo naye nze nteeka nti abakyala b'omulembe guno kasobolya ekikwata ku mukyala kyonna kitwalirewo kimanyirewo nti kiri kubanga embeera zaabwe si nnungi nnyo. Omwana ono kati gwe wakirekerawo bw'otyo? Namugambangako nga yeekyangakyanga omanyi nti atandise okujjayo kalaze naye ngamba omwana muto ate nga namuleka bajja kunsiba biki bityo kuwerera mwana biki bwe bityo nsoba nkigumira ng'omuntu. Ate agambye wange ebidiira byakukalubirira nze nemuwereyo nti nemwana kumukusaasira asooka akuleko kubanga ajja kukula ate mumutawaanya atajja kusoma kiyo kyali tomanye weneebeera nekola ki nenkigumira ng'omuntu naye kati watuuse emyaka nenkola eddaame ngamba omwana ono nanjja kumusuula busuuzi naye nga ate mwanyazi yamuwa amanya gaffe kwe kuba yitawasiga nti omwana nze muje mu ddaame ye saawa ategere ki ekika kye nange kinuma kikola ki kiveewo.
Kakati mutuuse mutya ku mbeera eno? Natanga kunoonyereza nenzura omuntu nnanyini mwana era ntogera ne muganda nti nze sina mutawaana. Omwana w'omutwali mutwale, nze sina mutawaana, naye omwana mugende mudaame. Mutabani we wamuyita? Namuyita nga omwana mutwale. Ye n'agamba ati awe yakutwala omwana we. Kati nga ne mutabani wa Richard ali ready okutwala omwana we atandikirawo n'obuvunaanyizibwa? Atandikira n'obuvunaanyizibwa bw'omwana we. Nenyina ono ekizibu mukyazi yekyanga mukazi wetwamuyita yekyangakyanga omwana wo bikibiki gogaba omwana nogenda mumateeka nze nga b'omwana kakyo ekizibu ekibaddewo. Essaawa eno enkolagana yo ne mutabani wa Richard eri etya ku nsonga zino? Ffe situna mutawaana kuba twategera yaleeta ensobi mukyala. Kuffe simanyi yasooka kwagala mukazi situmanyi, naye ffe twakizuula nti mukyala twabokooza era ffe situna mutawaana twogeraganya bulungi nnyo. Kaakati ensonga endala, omwana ono tumaze okuggyako endagabutonde, singa ate kizuulibwa nti wuwo? Singa kizuulibwa nti wuwo kijja kumpisa bubi kubanga aba mpeebudde, mba mpeebuuse, okitegeera. Naye tewali kyakukola kati omwana ono titalina musango, kitwala okusaasaanya omwana talina musango, naye ono maama yabaligabaliga natutabulatabula. N'osigala ng'omwana ono omwagala bulungi? Nsobola omwagala naye bagamba kakiro tabulamu, omwezi gwasinga musana. Naye obulumi bwemufunyemu tikayinza kubulamu, okujjako mu maaso tomanya, naye sawa zino tikayinza kubulamu. Singa omwana ono azuulibwa nga wa Richard mutabani wo, ogenda kukola otya? Sikinako mutawaana mwana amutwale, sinako kyenyinza kukola kyonna kubanga twabyogerako dda naye nga ye omuntu. Amutwala tewali mutawaana kuba n'oli anako olubu. Kuba asigala ng'omwana abajjajjaawo. Oba osobola okusigala ng'omuwaayo ku buyambi nga bw'obadde omulabirira? Singa omwana aba nga kitegese mwana w'oli naye n'abakukyalemwa ng'omuntu gw'ozoolabirirako, can contribute kina mutawaana, nsobola okumuyamba kiba kiganye. Naye ng'otegedde nti omwana si igoli era niwabafudde aziikibwa eri ekuba kiri kika kirala nafeno kirala. Agende ku kika kyebambi. Kiki kyosaba mutabani wo mu kaseera kano, Richard? Bino byo tebitutabula, tebitutabula, tusigale nomwe tubadde nga tukolagana buki. Ensobi yonna tugitunuulize, oli yagikola ki, yagireeta. Kiki kyosaba omukyala kazaala mwana Agnes Namato? Ebiseera ebisinga birina amazima, amaze kutawukatawuka, wabeera abeerewo naki n'amazima, waba afunye omusajja abeere naye muki mu mazima gatatawukatawuka, si bintu byona byatuleetedde. Abeere mugumiikiriza ne waba ali kama musaasiri waba ali wona. Omwana ono muna musobola okumuwaayo okwo n'abeerako ne maama we, kuba mu kiseera kino alina essenga? Tekirina mutawaana, naye olunaku zino byaddewo tamukkiriza kuddayo, yagamba nti ku kika kino kyamusindikirizaako. Naye nange mmanyi nti omwana w'oli si wange, kusinga omwana w'afaanana. Mutima gw'omanyi si wange, naye zino mbadde nyamba buyambi ng'omuntu omukulu. Nenga nga afaanana ddala, ate afaanana ddala ani? Afaanana ddala oli nawe oba omulaba. Omwana abeere mukakkamu, ate amanyi nti nange mbadde mukakkamu kubanga ebintu nabitegeera dda. Obutamutabula emyaka egyasobola okuba ng'asomako, naye akule nga mukakkamu mu nsi nakwekwasa Katonda. Asigale mu nsi ng'omwana ono mukakkamu. N'okuba n'amazima byo byokka binyinza omugambo. Basenga bano basaba ki ne famire yo yonna okutwalira wamu? Basinga tubadde na mutawaana kubanga omwana abadde bamulabirira bulungi, ate nabo tubadde na mutawaana waba aze wona kye kimu. So era waba aze nti alwadde abadde yeeyabize eno kasa musee gwe gumu bayinza omuleka tomulabaga nsobi yonna kuba ye mwana. Naye waba afunye ekyenkomerero adde ku kika kye. Ekisembayo mwami Juma kye ŋŋenda okubuuza, omwana ono singa azuulibwa, wadde omutima gwo gukugamba nti w'oli, singa azuulibwa omwana ono nga wuwo, ekiraamo kino ogenda kikola otya kuba wali omujje mu kiraamo? Amazima okusinza ku tteeka nti oba omulese wabweru batawanya bano byogabi byonna biba bifuba administrator adamu n'abigaba, naye
nze nganze ku mutima nali agadde agende wa kitawe ne kati bas ntera mfuna we mukwasa butatabanya balala kuba bofa badda kutabanya den ebiche ate bakora chi bavidam byogavye kino kigavye olina mutima gumu omwagaliza ate administrator abimenya kusinda ku mateeka bakati singa azuli bwanga watomanya monnange kifananya kya sensekere naye singa azuli bwanga uwo kwadde okufaanana oli ayinza okuba mufaanana naye ngeje kiri nti naawe oli omulinako akalandira tomanya ayinza okumwana okwagala okuwanuza n'agwa wakati awo singa azuli bwanga uwo kati ekiraamu oba onookikyusa omwana n'addamu ndakiddamu olw'empaka olw'amateeka olw'amateeka obutatawanya byengabye nga bwenjagala lweteeka tewali kyakukola Omulabi owa Bukedde TV omulungi nkwebaza okuba nti obadde naffe okuva gye twatandikidde programu eno okutuusa we tuli mu kaseera kano nga tunulidde ensonga eza mwami Muteeka nga Juma ne mutabani we Richard Kapwapwa nga za mwana gwe bakaayanira bombi ng'era bakkiriza bombi omwana ne kojja nti bayagala ku mukyalo omu naye kye bataamanya nabo era bagamba omusango si gwaffe wabula omusango gwa mukyalo ono namatovu akola ki eyatusiba omwana ffembi oba eyatugamba nti omwana wo ffembi n'amutuwa